tutambulira mu bulamu. We walk in the life. Buli muntu yenna bw'ayagala okuyitamu. Everyone wants to go through. Ayagala okulaba ng'abaako kyakwatako. And everyone yearns to touch on something. Life of claiming. Obulamu obw'okulumiriza. Life of proclaiming. Obulamu obw'okulangirira. Life of saying that I must be this and that. Nti nteekeddwa okuba kino na kino. That's how the word of God says. Kubanga ekigambo kya Katonda bwe kigamba. I want to tell you today. Yakugamba leero. The word of God is yes. Ekigambo kya kiri nti ye. The word of God is amen. Era kiri amen. The word of God is true. Era kituufu. God does not lie. Katonda talimba. He does not go against his word. Ekigambo kye he is so faithful mwesigwa nnyo to accomplish what he has said. Okutuukiriza kye yagamba. But a lazy person says, naye omunafu agamba, the lion is outside. Empologoma eri bweru. If I go outside, bwe ngenda ebweru, I might be killed. Nyinza okuttibwa. We have opportunities outside. Tulina emikisa wabweru. We have open doors outside. Tulina enzigi enzigula ebweru. We have privileges outside. Tulina emikisa mingi ebweru. We have destiny helpers outside. Tulina abayambi outside of ourselves. Nga bali bweru waffe. There are things waliwo ebintu that are attached to our destinies. Ebikwatanidde ku magenda gaffe. We are hidden in ourselves. Naye ffe kennyini twekwese. We are hidden in ourselves, inside ourselves. Twekwese mu ffe kennyini twekwese. We don't want to stretch out our feet. Tetwagala kunaanula kigere. Go outside. Kugenda bweru. Not because the line is outside. Si lwakuba nti empologoma eri bweru. Not because we shall fail. Si lwakuba nti tunaagwa. But because we are lazy.